akulembeddemu misa esabasumba bw'essaza ekkulu erye Kampala Kitaffe mu Katonda Paul Ssemwogerere ng'ayambibwako abasosolodooti be mu kusabira essaza ly'e Busiro nga ligenda okwambalagana n'erinnaalyo erya Buddu ku fayino z'empaka z'amasaza olunaku olw'enkya. Ssaabasumba atendereza obukulembeze bw'essaza lino obukulembeza Katonda mu buli kye bakola. Bw'atyo ne yeebaza ne Ssaabasajja Kabaka okuteekawo enteekateeka ezigatta abantu. Tusabire atuteeke ku buwanguzi. Mukoze kikolwa kya bulanzi, kikolwa kya kutya Mukama, mutaddemu eddiini mu bavubuka bano abato, okubalaganira amaanyi gonna Katonda y'agatuwa. Era n'okwebaza Kitaffe Ssaabasajja Kabaka. Eteneza gyateekawo eyokukolagana n'abantu be ebitundu eby'enjawulo Obuganda ne bunywera bungi. Ono yennyamidde olw'abantu okukulembeza ensimbi mu buli kintu kye bakola era n'asaba abazannyi okuzannyisa okwagala bw'atyo n'abakalaatira okubeera abeetoowaze mu kisaawe era n'abasibirira n'olwendo lw'amazzi olukwasiddwa Ssebaana akiikiridde essaza lya Busiro. Kali kantu tofunamu nga nfuniramu wa yeeteneza eriwo ku mulembe gwaffe guno kubanga mugenda kulwana omupiira gubeerawo kwagalana kubeezagana mu nkola y'abantu kutaku kufuna okubeera abalamu nga tuli fiiti. Ssebwana Kiberu Charles Kisiriiza yeegattiddwako maneja wa ttiimu era nga ye mubaka akiikirira Busiro y'obuvanjuba Ponso Buga. N'abakungu abalala okuva mu ttiimu y'e Busiro kwebaza Ssaabasumba olw'okubakyaza n'okubasabira bayingira olusozi Gambalagala enkya nga beetegefu bulungi. Tweyanzizza nnyo, tweyanzike ku lwa Busiro ne ku lwa Buganda yonna. Era nkimanyi ttiimu yaffe mukole kyonna kye musobola. Mulabe essanyu lya Kabaka kubanga watonda awangula tujja kuba tukoze amawulire tujja kuba tumusanyusizza. Nabeera mubaka nasooka kubeera team manager ow'essaza lino erya Busiro era nga kyampanika nnyo okusobola okulaba nga nnyingira paliyamenti nga nze mubaka asinga obutono mu paliyamenti. Mwebale byonna bye mukoze mutuweseza ekitiibwa okuba ntutuzeko kukula lino. Muyise mu bingi byakwebaza abakulembeze ba ttiimu, abatendesi nammwe abazannyi. Omutendesi wa Busiro ategeezezza nti beetegefu bulungi okwanganga Buddu enkya era basuubira buwanguzi bwereere n'okweggyako ekikwa. Ono yeegattiddwako abamu ku bazannyi be okukakasa amaanyi ge balina. Era tuyinize nga tuli set okulaba nga tuwangula ekikopo ekisooka olunaku olw'enkya. Tutese bulungi bakoci batukutte fiiti tutuyinize tukampinze awamu ya nga kochi weyatugambye ku training yaffe eyasembye nenda gye tugenda okukola olwaleero era tuli beetegefu nga kochi kimu kyatugamba. Ibrahim Sabunya, Delta TV Amasukuru.